Asitudde Javas wali wano kali smart, abeeraawo. Niko niko wali nnyo. Ehe. Ne Kimra producer naye akirimu nnyo, wali eri emabega. Munnange, njagala okubuuza ku bantu bano. Grace Kabite wange omubwati mukyala woligwe wendigwa, thank you so much for loving me. Abakyala basobola okubeerayo nga beeyagala. Nga tonatuuka, tonafuna buzibu, tonafuna funa muzibu. Olunaku olwaleero tuyina omulamwa gwaffe gwe tugenda okubeera nga tutambulirako olunaku olwaleero. Shiru ne Bunobeti, mugenda kumbulya ensonga lwaki kiri bwe kityo. Leero mwenna mulina okumpa endowooza zammwe, mwagala temwagala. Kyatteeka ekyaleero tekiri optional. Command. Munange, olunaku olwaleero tulina ebintu bingi mu nyumba because olunaku olwaleero omukyalo omulungi Masotala Masombidla, my bestie, Mary Bata, Mary Bata, birthday ye. Mukwano, webale kubanga otuuse ku mazaalibwa gwe, era tukyebaliza Katonda. Si buyinza bwo, wabula buyinza bwa Katonda okubeera nga olunaku olwaleero otuuseeko. Sibuuziza myaka. Nze buli lukya birthday yange asanzibula amaaso bwe nti. Kati gwe watuuka kyekyo obala buli lunaku lunaku birthday yo. It's okay, naffe tulinda myaka, tukyalinda emyaka. Tugamba 21, abakyala mbatya nnyo. Obatya nnyo. Aba tava ku abiri awo. Alwa amu 21 abiri awo yabagamba babeera. mbolo 21 yabakola bubi nnyo. Aluddemu. Olabe Waliwo yalina ku 22 awo. Olaba figure ye yeeyo, olaba ebbeere lyagwa. Eyani? Anti bagamba abakasuna amabere be bato. Alitoolabe, alitoolabe. Munange Mary Bata, tukwagaliza amazaalibwa amalungi, darling. Era tusaba Mukama akwongere ki, akwongere emyaka emirala. Omutabani mukuumire ddala, kubanga nze ndi mukazi, nzala baana bawala, ozala baana balenzi. Ensonga ezo ndowooza. Nawange namuwala. Ei, gwe omanyi nereeba gyetunula, omanyi nereeba gyeri gye yatunula. Mary Bata. Munange, nze bwe tubivuddeko, omulamwa gwaffe gwe mbagambye gwe nina olunaku olwaleero, Biki mutuufu kiva ku kyoba biki ebireetera abasajja okubeera nga bakigisa nnyo abakazi abapya? Okitegeera, omusajja natigisa omukazi omupya, muganda wange, nogamba kiki terabanga ku mukazi kiki? Sikati omukazi yambadde yeyenjawulo gyatakola ki owewaka gyatamwambalirangako oba omukadde. Munange, ebintu ebyo, ebintu ebyo tubadde tulaba birabe era nga Owange tubeebuuza. omutigisa wonna abamupya bwe Ashiru, mulaba. tukyesonyiwe. Nze nsinga mupya. Shiru, leero njagala amazima. Owange olwenfuluma ennyumba nenkomawo ndaba mupya. Aliwa yenna? Owange Nange gwe ate badde ngenda wuwo. okubuuza. Ate wuwo wange, yogera ku wange. Kubanga twetaaga tumanye amazima gennyini. Okitegeera? Aliwa? Aliwa yenna, Shiru? Shiru, so, aliwa? Okay, mumanyi bameka? Shiru, manyi abantu bangi. Manyi abantu bangi batabeera wange. Buluna beti. Munange, awo tugenda okuba nga tusinziira. Mukwano gwange, bano bayombanga nabamanyira babeerawo eve Mubuuze, ensonga zaabwe obuuze. tezikwatagana. Buluna alabika amanyi eyo magamaga esitudde abakazi ku nsi kuno mu COVID. Magamaga yasitudde abakazi. Eyinza okuba n'ababomu yabasitulya, but anyway. Shiru ng'asoma baana. Mukwano gwange, ogenda kubanga otese naffe wama ogenda genda ku kibanja kyaffe wali eri ku Facebook page yaffe ya Bukedde TV wano. Ate munange, ogenda kalisanyo we kali otutereyo endowooza yo, lwaki abasajja bano batigisa nnyo zino emaali empya, batigisa nnyo obukazi obupya? Okitegeera? Ate nno munange, kisinga okunuma, abakazi abapya eva baba tebafaanana, baba tebatuukana, omutindo gwabwe guba tegutuukana bakadde. Bikolwa ofuna kakiiki nga kapya. Naffe tuli bakazi. Siya. Ofuna nga ndi mupya nekwogerera bwenki sinze nakya gomanyidde wano nenkwogera nti neba nage sweet. Omulamwa gw'olunaku mu kayi. Nfunye amaanyi kubanga nywedde Wutaamu Miracle Sauda Drink. Koza obutwa mu musaayi n'ofuna amaanyi. Kyogamba butuuse netuukira, kyogamba tunabatandika. Tujja kuba tutandise okulya naye. Naye tulina obuseeramu, tulina obuseeramu. Katolaba zino enkoko z'ennyama tezeetaaga nnyo Wangi njeba. Naawe gyera. Okola ki wano? Ani akuyisa? Ani akulagiridde? Mukazi gwe ogoberera, ogoberera. Ani akulagiridde wena? Byempulira bituufu, byempulira bituufu. Ebiki byowulira? Sebo, didde omukazi gwewakafuna wa wiiki emu, Eh? Wiiki emu oba wiikisi 2, omukoledde bizinesi, nze ndi waka. Nyabo. Sobola kulunda nkoko, sobola kukola ki? Ali mu nkoko zange yeyagala, ezandibadde ezange. Bwe nakukolera bizinesi y'amanda wagiteekawa? Eriwa? Kale wewunyumya amanda. Eriwa? Nze omuwala omuto onkoledde bizinesi y'amanda, wampa ensawo mmeka? Wampa ensawo emu, tewanyongera kale n'ensawo endala. Nakuwa Owoza ensawo emu. bizinesi y'amanda. Nakuwa ensawo- Naye enkoko kalina mulina waggulu, kalina ebirimba bisatu, wansi wajjudde enkoko, oli mukugamba nti manda riri. Ziriko zisobe. Olaba amanda, amanda ag'okupima obupimi gakulema, gakulema. Olwo bwe nakuteeka mu nkoko, Wabula abasajja bwe nakuteeka mu nkoko. Mujooga, wabula ojooga, ojooga. Saba ofunye omukazi eyasinga olunda enkoko, era nno yena nawe yekozaakoza mbu bazalira. Obadde otya? Maama, mu nkoko zo, maama, mu nkoko zo. Ate byanema wati. Ngenda kujja ekiro. Ntuga enkoko emu kwemu emu kwemu ngazibwa mu bulago. Ah, nze nkulayidde. Ogenda tuga nkoko emu kwemu tufiire ffembi. Fulume bwe. Aye sina gyendaga kubangenda. Fulume bwe. Zirunda sina. Fulume bwe. Sina gyendaga. Fulume bwe. Fuluma. Fulume bwe. Fuluma. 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 Fulume bwe. Tomumanyi bulungi, sijja kuluma. Genda manda. Oyimba bishenge ate gwozojja. Bigambo byange si bingi, sigenda kufuluma. Omwana yasimanze byenkola. Omulamwa gw'olunaku mu kayi. Nfunye amaanyi kubanga nywedde Wutaamu Miracle Sauda Drink. Koza obutwa mu musaayi n'ofuna amaanyi. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ekiddako ku Bukedde TV1 kiwa Local Initiatives abakujjukiza nti emirembe gino tubadde nagyo okumala akaseera.